Mm. Mm. Sawa meka. Andi sawa meka. Nkubuza sawa meka. Omugobede. Aya. Andi bofuna ekigaali gwe viramu gulumash plan botuuka oze nkonako. Aya. Gwe otuuke gulumash plan nkonako naye. Ngenda live wano ku page ya Rich. Ne bali bansiba. Aya. Kanjikolenga jjajja uchiri wajikola. Anje akeera ku bwakunywa kuba yanywa nnyo kyayi ku makya. Nange kanjikole ey'olwaleero. Miane mie. Siwayogera. Ntoje kuba bambi ngenda kuddira. Temukuba nakuddira mmo. Nakuddira. Nobody else. Miane mie. Sigenda kutusa mu protocol yena kweza protocol ichi gwa kudesanga alia kwani ndicha akula nyo video ngalia. Na isi makoza video ngalia. Miane mie. Mie. Gwe suna otumanyi drone ejjaba otula badduka. Kimogera bingi ne bakola bitono ne beerabira ebiseera biyita. Mitamuno babulire. Bakoppa bubi. Mbokoppa Lucifer. Karakta nnyo agiguza. Ani yakugamba okola ebintu penge byakola isima. Isima. Tomanyi nakuyo. Ani yakugamba okola ebintu penge byakola. Who has he told you to do that? Who are you saying? Me. Allora, in che video? Vedi qua bene.
Nabagamba mpitibwa penge. Mpitibwa penge. Ngopo jala bajechidda. Ngopa. Ngopa bajechidda. Ngopa. Ujagwa bajechidda. Nakugamba ngoli wano yisima. Novumidde banga. First and foremost, ngina kwebaza Muhammad Nsereka akubeereddewo. Because youth. Ne Muhammad Nsereka yakuyamba nzina kuwa contact za Muhammad Nsereka zo wangamba akusomanga naye. Wali wa Sweden ne kwa Muhammad Nsereka ne voice note nzina Muhammad Nsereka ngamba that is my hobby ne mukuwa sakotogera. Ne kwa contact za bebe kulu. Bwenda kuwa contact za abasajja bange ne wefula muyayi. Noleko okunyogerera amafuukule. Ayabo nabazawe ndo babira kunze barajivu. Noleko okunyogerera amafuukule bakubera penge. Untayisize emikwano gyange. Bano bonna bali kibondo tanzo bakuba mu wayambo bakubira osinzira Uganda muswayi bakole swayimbu divide and rule mbugo kifuge. Nenna kugamba emyaka 10 gye mbadde mu ssabo wano nze mujja kujja mwenna era mujja kugenda mbalaba. And I will still stay the one Lucifer Sitani ngikino nkibabulira. Toko pakatiba totamanyira bakabajja batia. Nakulabye nga amanda go kwesa buli joko ogera gavumbeera. Nakulabye ngo yagala kukaaba mazigo omusajja omukulu wayingira kyo tategeera mbuuza nakola ntya. Buli muntu asereze essimu ayina jajja okusinziira until 30 years nga mulaba Lucifer nga nkola bukozi nakakongo nti nga mbalaba mwechange baba loimbe baba wone ne buvyuzi bwamwe mujja kundekawo nga mbalaba magamba sona Kaizi wasoma wa Kaizi wasoma wa journalism Nengo kama Museveni omukutte mu ngala bagenda kusibanga embizi. What has happened? What has happened? Bobi Wine mwota mujjako mu kisomo mujjako kikolimo. Wavuma babi nenkugamba yisima. Wankubira simu n'ongamba yisima nevugamba yisima. Nze mvumi gwanga sivumanga ku babi mutya. Oba ovumye Oprah Winfrey n'angamba lasita wano wenino yitira. What has happened today? Orokubo gudo wa association yagala kubba bantu sente mugenze wetondedde babi zinalaba onaka video ko sembi okola ngo neto ndisura kusonyu tumioja kubira masikini ali awo anonyo sente nengo kweza kubira just ita amount manipulating ambofu ne sente mboli educated. What are you analyzing when your life is a total mess? You analyzing people nekugamba bakozesa towulida nekugamba yisima why hasn't Ramiti posted intino free yisima atenga mwina sio olwensonga yerwa miti omuswaza nasoro kuleta ngemmesezi ne mendo bo mulenge no bakubyogera ku TV bole bafuna views yo TV netunda lwaki TV yabude negamba abakozi ba fekeizi wako simanye ne mako lwaki gwe teri TV ekireyimize nengo osiba kuzisipaka osiba kusimanye kuziko bebe nisima nenkugamba mbirabye emyaka 10 bakozesa bagala nnyo omuntu abogere ebintu abinanga bamugoberera bagenda kukozesa isima te wampuliriza why hasn't any TV or radio station kireyimu diyo Ulifala akaddo ulize jajja Lucifer 10 years amuhia naye gwe igo jolina okuba nti gwomanyi onsinga emyaka gwe kikuluma ekikuluma kulaba nti kapenge nkasinga emyaka nako kasinga obuganzi gwe utamuti kujja kuneebuuzaako lasitaza bazaala toto nabamyutinga tosobola kunkubira simu bwokyanza nababuuka bakozesa lwaki baku excludinze ng'osiba kusipaaka why Bobi Wine wavuma babi mbali no obuso nodda ne kubana mbali no obuso buliko tuliba dibi no bavume mwani magamba ekugamba yisima nze mvumye dunia ni walwe sevu mazi natya kuvuma abantu babiri seka muzata ne ntene bwo baita babi kuticho okozo ogenze waseka muzata osiba ku mukazi we namwanu ndozolaba kurusumu aba that's why the kurusumu kulaba nga gege in my real life kurusumu kulaba nga gege
Because you cannot work with a certified criminal nga Isima no ngamba PRO. Isima mbu ya promoting akwate njaga sigobaita sikanka na ajura seka wali asalira ku musalo ikwate kakati konaka koleza gwe kulusumu mbu wasoma obyane bayisima ezo se grade zoli mu Isima wali zikulusumu tudi. Ele udenti bakusibira kwata kale banaga na atawaza akabidi ko yakuleseyo mu komera. You have to suffer. Talk about Lucifer Jakulia. I waited for such days and more yet to come. Paka mono koma was it this man's of Maninko the what you are only me guanga Jobando cigar Isima just produce one photo go cigar Sweden. Njako internet. To manya bantu abasigaranje webizinga mu Sweden is baby the companies. Simu to such no munge Uganda. Ulebe yo muntu nga asiga kizimbe mu Bulaya nga kizimba muntu omunnamunigira zine mmanyire ebintu byo yanjo nonyerinya. Nogenda bunda associates benakuwa n'ovuma n'onkuba munambaza wende nogenda ngononya biti bano badde jeresi the rest is cigarette agoma ndaga everlady gavumbe de drone jirabe duka where is the drone ne kugamba Museveni ojja kumukwata mu ngalo Isima gwe kakeje musuna kakeje ani kakeje laba kakeje kamize wekamize ani kakeje oli mandaga everlady nakugamba da muziba manyi everywhere you go you singiro abeyisingiro nabakubidde simu ne bangamba bali ku bulo breda yonna bade mina tonola general Chibula Mulasta ne nkugamba ve waseka muzato kolereza osikanka Isima nga tompuliriza nungamba penge bagenda kunnera ne kugamba erinnya lyali nokudikola ngole mwama ready and wizo bali kola bato wagala kubeera serebu myaka nsanvu ku myaka jogendo toyina mmanyo sola kugaya nyama wenda nakula byo yambado kati wati kaina serebu tibujombo sibayi munawo badde serebu no yamado pale obujozi nakula mu kominanga wenda olinga taliko mwasirizi ekisinga okunno oli expose jo badde wano nenkuwa katiba nenkugamba Isima bwe byabalanji tugenda biga gawli amkomage embugu wagana Mia artists like Suni yakoma doko yimba wala wakutadde wansi zepenge nine ddagala nze nvuma alika to china option yonna kati osigadde kuvuma fe babula yakwa tulina okulinnya nyonyo okujja okusiba era kati bati kutegedde tolina kugenda kuddamu kuvuma ko kuddamu kuvuma obulagenda kusiba nze buli akopa kati bakanga afondekera wansi mwenna bajja kubasiba mwenna nga mwekyanga kasajja kasera ko kabala zembera ko bubezi kasiisidde wali mwando pe Facebook yage bajisiba miezi ebiri bansiba nzabiri kingamba nja kuyitirewu no mulajja kumpa omukutu idankolereyo neze zigambe Isima Isima wegendereze dunia bobi wine yo mulaba aliko omukisobe kikulimu omujja ko sisinzira gwengenyogeno kwa associating na ino ulaba ogenda mukweni yupo yagala ebifananyi olugeze ku site nga obuntu bakole kombo obuvune ofune sente wangu bya byesi mu kuza association zene mu association ya mego kulemeza osiba mu komera ogenda kulobingo kya sente ngoli mu kaduku so na yakubye yiti munda bolika keje okanga abantu bupe ate nakugamba akakodyo kokanga abantu kanga ngoli bulaye zinange sebo lobe nkanga ningamba wuyo nenziruka nempita ne wensula bankube banzipe nizo bikole ye Uganda akatiba nabagambe yaona ali luswata ekanetina omusajja nakola byenkola. This is a message people share this video omuna Uganda nakola video nakola ebintu bipenge binakola binatandika we myaka 10 bagenda kuyira sibi bagenda kukuba bagenda kusiba yempeera bali abana abawala baona kuba bana babwazo sola musanga mudongo muyira asili mukuba kati abantu bazikuse nkubidira ke simu ne mugamba aleta yemmere ku police nkubidde abasiya zibo nabakusiya ngo bagamba edi mutwe bambamu siya ndala bakusiyage ne bagambe bagene embola kuba munne wakutuka kulecha amabinga mubinga legacha asola kusiba bulungi ne bagambe bakusiyage muko bagamba edi mutwe bali bajini temi njaga jajja uchuli mani wagamba edi mutwe bamusiyaga nange mbadde njaga bakusiyage os era ndabira kusuna mugambe ndaddo milioni 3 ngenda zimu waza suna to damu kuyimba we necessary musuna bunde wole ko sebe ba presenter be mpinde ba sending bagamba musibanye bo bwena kunda promoting suna musibanye kala ye food. When was the last time you had any music is manye media house ngizanya suna tumulete muzanya suna akola ekivu bano byakuli yasoka bine bya covid tewulu muntu yali nnyo suna amanye nakuyesemu mubadde mwamusula wudda temumumanyira ngenda kwogera nga Jeno Megadi we yayogadde
ngenda kwogera nga General Megadu yayogedde. General Megadu, I stand with you. Ne soon I stand with you. Temukkiriza abavubuka vubuka bakoppa butiba bapengi nange sebo bino mbyogera ndi eno nzije ku ground nsobola okubyogerera. Bafani abalaba ebintu bino babalimba isima nze nakubera kifaananyi nga yakafaananyi kati muzete munsinga isima is a social killer manga yaronya derinnya zinamusange mu bagabana bakola obugulize ne mweta ne muwa katiba ne mugamba gende solution bagenda kuti improve liba ko receipt start ne etunda omwana nanvuma oyo wante nagenda nanvuma ngazina mone start oluyi ne bamukuba katiba mukiro mutta ne mutwala mama fenga mampelekira ngeye mbwegende werekiranze kwegenda wefulira mu hype negende Uganda ne mvuma ne kugamba yisime Uganda bamanya akuppa katiba ate bw'ono yagala izinga nsonga ate ojja okola style za pege mwoyogero jamma ku myaka gyogero olujamma ikoli musiru bagenda kukuba and that is a warning big up sooner nkulonya kwongera mu sente mie mwongereyo kaizi mamo yakafalu kusense mzenta kumanyi na kumamo yafalu kusense measles mama yafalu kusense kibinyu akuleke abana bamulekwa oganya okola bijana ewe changu ovudde eri mu kyalo kaizi mama yakafalu measles ovudde eri mu kyalo nawe oli kubayimbi suna nzali bazana kaizi oba bakuzala kaizi bakuzala wa buyajja ku internet ne yetanga ajja kuddayo dino njiba buli omajja kuddayo abamba ajja kubasiba mu baveeko kati isi botegedde nti nobody else okujja ko sooner the rest kakubere cigarette but sooner is somebody else kibi nnyo okusisinkana kibayita omukulembeze w'eggwanga gwe wayitanga Freddy artist who's not deformable okukabya amaziga mbo ina measles wakategera nti ina measles muzanyo ina alusa you have to learn nti emyaka gyo gyayita dda bwera mugende wamava munaku w'omulimu ogende kusamba oba olabirira ndongoyo ozirabirire you have to learn that's the tutandika tuli bato walwawo you have to learn lidi gyoyingidde mu siiyo tafe twabivaamu tugenda byekera abaana baffe this is enough is enough oli musajja mukuluma omwana maama yakafulu kusense wana ate kakyasinda akubidde mu bajja ku omutuuze suna tosonyiwa baba maama we yafa nafa abaffe bafadda bamulekwa basigala bagende ekitali bamulabe abeereyo abyana ebyo ebikola ebyana ebyo bipresente video yafafadda twalina abasajja ba michi yayogeranga gwembwa we had people like Kazura yayogeranga mwembwa mwefula nnyo mu Sparka TV Kazura yalinga akolanga mwe ba michi ba straka uza media yakabeerawo leero aisi yanga mani kodi Calvin simanyi UBC naye muvubuka asobola okubaako engeri gyaleetamu ebintu bye this man kasuku mulaba azunga ku bya isi bya kasuku okuzunga kuba isima is the cash crop kasuku yakwate mombe ye yagiteka place kasuku azu survive on YouTube channel kiraga shibaga bafune emitwalo 5 kasuku yayagala nnyo isima kwa ino mtuzamu ka kamera bafune sente kati kasuku obulaba nga atamba si kasuku ntayagala isima you have to know today akwagala ye mama dinsereko nafi kasuku takwagala akulimba kuteka mutezi ku YouTube kufuna views yafune sente kasuku mosinga myake musanyi mwana muto kasuku muzadde wali mulaba mwaka muto Isaac nokubanga agejjage zebizibu goza kasuku ko mbiri mulungi nnyo ndo kasuku ko kumulaba namulaba nga akyali nammanzi kasuku agezze bizibu kati gwoja mbulambo ogenda obitereza abakwata n'abalinga ng'emirengu n'afuna seyo atamala emirundi n'abatuuza mu kamera mwenna ne mugenda bizinensi siti nakwagala nnyo nkugambye ekintu kimu waliwo TV yagambye nti n'omukozi waffe gwangamba nti rasta bagenda kunneerabira kyensooka kirina okubeera ekisooka nti manyi gwabasaba ze business zimanyi wakibakozesa gwogenda ku TV mbokole bu interview mbobere nga eba mwefunda analyst manya analyst kale mwana analyst wawo betasasula sente nokwa mbwega kubeera bakulaba wano abo naba kudeba kuteeka kuli bakuteeka kune neno byako byoyogira tewali na muntu n'omu nayinza kukola post nti omukozi waffe yisima botegedde ndolero nti oli kakejje musuna musajja nno nnyo oddangamu ne weepanga nti nobody else oddangamu ne weepanka lasite ekintu wakiyingizaamu malala ate kati nabadde bakwambaza obuwundi bwo bwakkaki myenemene
bageze bagambe bulandi bikoze biti mbomutwale musipanandi mboli muzijjakuzi ibi bintu musajje byutakola mu jjakuzi mboli mu jjakuzi olya byonna Luzia nyera bakusiya gemwe ogamba edi mulyo bamusiya wabiyingira leti mwenabe changa mojja kugenda njabalaba mukakoppa bobi e Uganda ovuma omuntu nga toyina mundu okute kiredio kolo muri WSF sikiriwo kiredio kolo ndakulabye ukaba uliwa nalabye eryanda lya Everready tokyali nobody else gwe mandaga Everready gavumbedde gulo amani bokozesa ngo oteka kaka radio kwa sigega can you keep the same energy? Can you keep the same energy? I have kept the same energy for the past 10 years. Can you keep the same energy? Kati bagenda kula buli mbatabulike yogeze kulusumu nakugamba kulusumu. Isima tali na nyonti akwagala nyakozesa just hype. Isima akozesa Isima kubiranga bavuga abangino balichi bonere bachankala ndaba vuga bagamba bino navumona yachaga nyankala nyandaba vuga vugeno ndaya bachankala nyanda. This is my young man vicho hizo kunya ukanya rich. This is my young man forever man. This is my youth. Tabira ngoka onafuna linya nanga manti pengo linga amaziba you. Just open nakusomera oli lwakutula n'ogenda onvuma keke wansasuzo ne kugamba tula waliwo obusujja agenda okukuba olusinga kuba ofuwe yakunkubira ne kugamba lukutte rasta n'ondaga omugongo nga bagugumazeewo ne kugamba rasta bamusazeesaze mbuli ku WhatsApp rasta tewampa kitiibwa olinawo hiiti endala gy'olina ggwe Museveni amiitinga n'embizi Museveni amiitinga n'embizi togamba mukumiitinga Museveni ekigundi gye wakola ndaga hiiti gy'olina yisima Museveni amiitinga n'embizi takujjukira nakujjukira wasinga badde akujjukira singa tewasuze mu kaduuku takujjukira baboleetanga mirengo gya mbizi n'abakwata mu ngalo so kyokira imbazi Museveni tabimanye ebyo Museveni mulabe edduka katika blogging association nako yakasse lwaki yakasse temukyasobola kuvuma muntu n'atabasiba temukyasobola kuvuma muntu n'atakukuba Kanoja asola vuma Bobi Wine era abantu bajja kukuba obukusi. Kanoja asola vuma Museveni yo dead and gone. Nze nali ndalaba wonna. Ngabatanze okuza bakuleeta ku radio weekyanga everywhere you go. Isingiro isingiro bagambe tuve ku bulomu tutaasa oyo omusajja w'emyaka 7. Nakubidde mukazi muganda we Jamida. Jamida nangamba ngo tuyina ngo omusajja omukulu ebyo kikagamba simanyi Sara kyaleeta sente. Sara kyaleeta sente. Mukoka mwala lugasenzewo mukoka. Mukoka asenzeewo amalaalo nti balinda sente obasuubiza ewaka salaleeta simanyi tugenda kulobinga sente nga Jamila alinda gwe namukubire mugamba yamba nobody else nagamba ojja kakasa nze ndi sitaani ate njikoze ngenda kuddeyo nekwekera ninde ekyo ekikutuukako naye nga ate nze wendi wana I pay tax nkera kumakya nenkola sigenda kulimba abantu nti nsiiga langi waliwo abantu emirimu gye bamanyi nti ebula tosobola gukola gwa nnamunigina wakula wala wasiiga walangi wasiga wala emyaka gyombo egolo Jamaica isimu badde wasanguka terera yuti abe isingiro bangambe balive ku bulonti badde ku gwe mbono badde yero sikuki nobody else Muhammad nsere ko nakwagadde ko ekyo kimunyo omuvubu koyi wamuyamba one mu process y'okuva ne suyeno okujja wagiri mu omuyamba nakukuba nakuvuma nga yakatuuka ku ground ne baba davuma abantu ebyo newe bali muberewo mu kooti Muhammad nsere ko biga bakasukute bakwagala mukuteeka mu video balamiti basise babadde mu mbizi kwa kuna matata ne bagamba twala osomerawo ba journalism isingiro kibikoze bitya ne abesipani yasali sipanyani yamosi ogamba akonyige masaji ate yagaddewo nga bajibuka kusibi brand ambassador sipanyani yagaddewo brand ambassador didi sipanyani ya close nkubuuza taitu soko nakugamba yisima abantu abatugoberera bano balimba nze bangoberera emyaka 10 nga nvuya mbavuye naye kugamba naye bakumalamu genda kukola ensobi the same person again nakugamba we are missing our teacher Lumbuye bamubuzaawo ajja kugenda eringa awoza ali agamba teacher damu 6 awoza kubawo pepi awo Lucifer baby Lucifer kubawo pepi Lucifer eguli mpunyina ajja kudda mu 6 taata nange message yonje kubulira yino naba bakugamba nti gamba muno tonyiga massage we kugenda okusuna tebajja kuggalawo that shows you nobody
bino ebintu bikumaliramu bwerere isima terera tonnatuuka nakukola linnya isima gwali ku Ssuuna ensi tegedde Ssuuna emyaka 2 emanyi Ssuuna gwe jase w'emyezi 8 ndi bakutunuza kukamera gwe nsinise duniya egende kulabe n'ogwamamu osinga Ssuuna bulani Ssuuna nabwo talina luyimba Ssuuna tosuna right emumanyi Ssuuna w'amaanyi nnyo okusinga gwe Ssuuna yimba nnaku zi WB Ssuuna bulandi kitegeera muzeeyi Sipayani yayagaddewo bonna abasereza essimu Navas bagambe ze bampita kongola mulasi nkuyigiriza style yange gye bayita Monkey Fist ate ngamba boyina Scorpion tosobola nyisaawo Scorpion ku Monkey Fist nze ndiwa Monkey Fist nsonga nengamba wekyanga nkyoli wano omanyi musajja gwobeera buli wamu obuna isima komawo tukole ssente era Ssuuna nkuloonya okuwa $3 million wanabira ku Ssuuna nkuwa $3 million buli yagala mutagenda kuzanya music wa Ssuuna I stand with Gen Omega mumusinga magezi Gen Omega wano yagenda namuvuma nemuvuma media nemuvuma kati right now is a certified doctor mu America Gen Omega yavudde n'agamba Ssuuna I stand with you mbadde waawo but right now nava mu music w'abantu abo I'm now a doctor serving in the United States I stand with you Ssuuna music tujja muzanya ku social media tujja mu sharinga we shall share your music don't let anyone intimidate you soon obadde ongere never tandika ogeddeko tebadde yafaayo so stand for your rights brother tujja kuzanya Ssuuna tebakulimba mwaliwo ayinza okukusuula bwagwagwa dda nakulya isimanga ogamba mbu Ssuuna yangamba mbuno yali simanyi munno ali mbeddo nze Ssuuna enziki nyini gwe yasooka yes kwali wano nsobola okujja nekudifendinga mu kooti nadde nsobola okuwayo statement babadde bambuuza nze kakimanyi nti Ssuuna musamize era akuba entamba nnyo naginuunamu omusaayi kubeera twali wano ng'abyogerera tuwalimba naye tosobola kiverifyinga nga siriiwo Ssuuna mukwano gwange byakola nange yebuwaali mu nnimiro nze mbimanyi bwe tobimanyi okubati wabeeranga nnyo ng'owuliza emboozi zange ku ssimu kati ekyo kiwayo ogedde nga bakubuuza nakiwuliranga buli mugwamambu yabigambanga n'eppenga Sweden mumanyi akuba ento ebyo ssebo nze mbimanyi twagenda omuziikirako ebuwaali wamusanga era akubye ento omusajja byemu atadde wano amannyo alimu oluvampaya nze kakimanyi agenda kunkola ki nenze nkimanyi ti Ssuuna alimu oluvampaya n'ebintu bya buwango and I stand to defend Ssuuna obaani wa musaayi gwande kafe kisi mubi nze kakimanyi naye wakuba oli musiru wabeerangawo n'owuliza emboozi zange nga njoga ne basita bwezize okuzimba foundation ye Uganda era nakuwuliranga ogamba yabigambanga n'epenge kuba wantuulanga wano n'obiwuliriza wantuulanga wano nga njogera n'abasajja abo wantuulanga kati gwe wawulire byozimbiddeko erinnya but it is true Ssuuna musajja musamiza alimu ebyeddogozi ebimanyi akuba ente omusajja n'omusajja nyakafe kye twagenda omuziikirako twamusanga kitaddemu kituufu era video kwali Ssuuna agenda jjaba naye nze muwuliriza ekyo nze nina right okyogera kuba nze nkimanyi gwe tolina right kukyogera tolina right kugenda ku TV n'ogamba mbu yabigambanga penge Sweden ezalinga mbozi zaffe ne Ssuuna nga mujjukiza bitwamusanga akola tolina right kiyingiramu oyiba oyisewo okuba kuba kikuwadde right ate kati ekyo nawe tubuko tosobola kukiverifyinga kuba siriiwo nange Ssuuna mu kooti mugamba tabiŋŋambanga naye wakuba obeegala nnyo okuwuliriza emboozi wabeeranga wano nga manyi oli kyali kumba onnoonyako just byokozesa kugenda kubeera eringa webulaninga ate ekyo nno ssebo tosobola kiverifyinga nze nzekka n'endawusi tosobola kubeera kukyogera you cannot nti anywa kafeki nze nzekka kimanyi nti anywa kafeki nze nzekka wetwamuziikirako akimanyi nti anywa kafeke ate agirinda gisadaka gundi agikuba bukobe mannyo wano nze nzekka ekyo akimanyi kuba nze nina lwaita okukyogera nze nina layisinsi tulina layisinsi eyukkiza kubogera ku bantu isima mie yabigambanga penge yabiŋŋambanga kuba munayinguse yabingamba nalinga mumujjukira bitwamusanga akola mu mwanyi ne gwe tolina right bino twabyogerayogera dda lwaki obigamba abantu ku TV olugambo olukuli
Eje myaka gyo kyakola olugambo zino emboozi zireke wano. Alimu oluvampaya naye mugezi. Alimu oluvampaya naye mugezi asooka n'ateekayo abalayisa abajoboja penga oyinza okumusiba onsiba kuki. Onsiba ngaani ngukoze eki. So kaya chimanyi tutubimanyi ebina byayogera bituufu naye isima ebyo tuwalina lwedi kuyingira mu mboozi zange ebbanga lyewankwatira ng'ensawo ebyo nayogeranga ku simu tolina kubyogera nga we promotinga mba MK Ibula simanyi MC. What is MCK Ibula? What is MCK Ibula ebikuuza nga simanyi Ibula MK simanyi SK Ibula. Oyogera ebyama yabyo mbu twabiranga ne penge Sweden nga mpulira suno ya mukubira simu nga penga ali mujubiza twakusanga okuba entamba nnyo oginunamu omusaayi ebyo sebo ebyo birekeranga Lucifer n'abikwasaganya ebyo bireke enjagala zange wajjala ngamba nti pengeze mwambale with the facts. Abali omukuzika zenda usyanzulira zebyange si byakulimba naye ze sina we dikudda kusuna kongera ku byabuwangwa yafuna muko sente kati eri msawo muganda nga mwavu kati yafunira mu dare sente mukambwe ere kyokola bawagambi omwamuga gwenyi wamugamba bolaba kale mwana ate Museveni musajja Museveni mannaye Museveni ayonona abasingale ba Museveni binyirade bakulinze ku gate nodduka ate bwokolera mu SFC kati Museveni abadde akuyambira kwesi bakubata kwagala Bobi Wine yayimba mwesi bakubata yagala ne muleka waba baagala abantu ba bulijjo nga ate nawe ohunda bunda embeera gye wabaddemu n'osiina nti ebiwowoolo birwadde gwe atanywa sigara ebiwowoolo birwadde sikanga talwaza biwowoolo sikanga talwaza biwowoolo n'ekitiko otulobingire sente ze wadda wano olwagala okozesa amanya gange ne kakensa wamuvuma kakensa n'akuvaako nzingamba enule mwana ku kitiibwa ky'okoledde ku Facebook wemuvuka tomuddamu ze namusindikira eggwanga muleke ovumye buli omu ogenda ba bloga bonna bakuyambe bonna badde bakuyambisa zino kuyibira bonna badde obekyangira kombo okola association ngobiramu na bakoza association vice me president me nga muli bango bakusiba bwabuuza bwogera kinti enya limu lulwa bimende zino mumbagira enya lenga mukomera me vice nti me ate bonna beeronda awo babi ali aseka wagamba muki babi muganda wa mukyala Museveni alina obuuso bulinga buli bwa ddiba kati nno babi ali awatira bawe toke nkugambye ngambira kine mukubira essimu ne kanyombozi bakutwalira akawunga bakufilimingi ne Bobi yanga musindisi yajja kukwata video nga akuwe mmera akufilimingi tukujogira mu lubi bujimu yajjajja gotusibya ko mujjajja lasta mwana uli watidde nnyo musimanya era of the police njagala nnyo amateeka konna kwekaza manda gaweddemu bakutegedde si kyoli okanga bukanzi muzendi katabuliki story na wadi bakubuusa leka tigonde ddako ojja kuwulira nakugamba mwana gwe genda mpola nakugamba nakugamba tigenda mu Spania bakunyige wagana kati mena wakabira sitakutya weyogeza mbaira mu judicial ate judicial oyogera byaki fitu kutunula maso mu video je bakute nga tukulaba watidde ngolirwa namunigina bwote nno bobeera ngo okolera government tolina mukozi waayo nga wesiba ku government isimane nkugamba Rajiv Sudiru nga bazikubanga ngo owulya negwe kugwe kyalinga kipya ng'odduke wa Rajiv n'ossayo ebigambo no babebe kulu ngulaba kinene nnyo n'odduka n'ossayo ebigambo naye gamba ne bebe kulu oyo gwogera n'akusalira kakeekyo yakozeyo ka postage free isimu yakozesanga kulaba mbu simanyi bw'oba ndabayo naye yakuba yasanga naawe oli awo amaanyi g'omatoto tegansobola so kishita tedende ka posted free jajja yutu yatadde kamili awe tuli
bali bana miti basajja bagezi basoma akuyita noje n'ogamba kola show analyze wewe ule kwanja miti bamukoni bakona gwego witika ate kati nkulabula oyonezi video zoko losamu se biba meja twogera kuba jeno oyogera kuba jeno tebanna situ kalindo nja kule udako nogenda kulawo tokyasobola kwogera kigambo kyonna abakutadde pamba mmunia ogenda kuddamu kugamba ositokumanya watidde kutya ne post was nigga ba in Sweden. I'm in Sweden kutya. Akuli ya government awandi kebyo mboduse Sweden asitana kugamba nja kutuka unga ense kufundide. Mbwa in Sweden kwabadde kutya yalenze ne bagamba mbesima to good association mbalime kwa emitwale ebiri obyogera sawe eyo. Kutya twakula byo kutya. Nze tosobola kuntunula maaso isimo omanyi waswala dda maaso gange as a mentor. Basimanyi gwabadde content provider. Nze nkoze erinnya myaka 10 nga content provider oli mabega. Olaba bulabi nze nga nkola linnya kubujja bwolina nonneesibasibako. Nze ntambuza video zo. Nengamba one day Jajja Jalalo one day. Mukwambuze yabiranga nepenga nze content provider waawo gwe content kigwenzo okumpa no mumpe emyaka 10 nga gosebo lyeno Sweden osirani gwayagala kamera ngaaki nenze nenkuleka okozesa erinnya lyange we promoting again ofunye ne bujigi wakubanze barajivu bakuyita nobagamba ndi mentally disturbed ntera gwe wasoma simanye biki obuli muno obutwala. Yes, nobody else. Kati no sebo soon as the somebody else. Njagala bakusiya nga bagamba edi mutemba amusere bavajini temie. Njagala edi Bobby Yanga mutumye kitali aleta mmere ku filiminga. Kulaga nti tolinawo kanze abantu babuli jondi duloni jirabe duka wakula video n'ogamba ogenda kuba Bobby wali ogenda mu kubisaje. This is what even pisses me off. Mukulondo sibu ya kulanga video kama tugenda bakuba amagulu ngogenda bakuba nani gwali mukaduku ali mukulajanira obulamu bwo. Eryanda lya ebaledi lyaweddemu. Mbwesefu site waliwo te wado radio call drone jirabe duka kuchi. Temuli mandaga weddemu kalenze okalabya akasajja akakutadde wansi baweeki benda bonna ovumirika abakasuuna akalwawo n'okkuba oluyimba ku ttaka wansi ddamu oyogere kati goddamu okuvuma nze ngenda okufandinga nze nfandinga n'agavubuka agalina mu YouTube channel simanyi bafaluuku mubba abantu mwino komya mize simanyi SB4 mwino kuti bamagulawo mumusondera abantu bazimbe mu full stop azimbe nyumba musimanyi mukaba mwino azimbe nyumba full stop yali afunye diba fan mbane bafani ba full stop tubayiga iri day simanyi bafuma Professor Tenite na ida kali ya choko bane bafani mbo bafani what is it Mwesimanyi bafaluku simanyi mwiro obuntu banzo kati mwaji fula business banyi covid abayise nemmere banamuluku futemu banyo abantu bya kisiru mugenda ku buyumba bw'abantu mwayi bafani ngabajjawo bafani mukute kamera mustade mbusuro bw'omukazi yakazaala simanyi omukazi wakapere mutabutujiza musoro atirikanira rangi musimanyi munonya sente bw'enjala kapere futo amuntu magenda azala je wamanya agazina omukazi mbu bafani bakapere bava kapere akula sakola cheche eche mubesa ne bafani bafani mananga abantu mwagadde bafani mwe mbosula najera ngosula mijosi ya Uganda crazy ngosula mijosi ya Uganda crazy obo bupale bwakachi mbosula najera tosobola kadate I can even anticipate nenyumba bagenda kujitwala je bakusuzaamu Muhammad Nseleku
babbala ngwagenda bisika rasta nonya sento demo itire Rwanda. I don't know boso okuddamu tambulya ku passport ng'ovudde Rwanda no kyangu ofuluma Sweden oyingira Europe. I don't know nkusabira ofune passport okomyewo tokole nkusabira abeyisingira wadde tugamba nti bakumanya eyo nina bali mu bulo abembale nabagambe sajja mu bikiyo gamba tulina buddewe tuli mu budodi abasoga nemba kubya gyogambe ejjinja gye bakumanya bagamba bali mu mbooli zaabwe eteeso ena gye wagamba mu gye bakumanyisebo bali kubaalika bulo ne Superman yagyokolera masaji tebagaddewo vanno ku bintu bya following bano basekera ayengeza zino nkima nzimanyidde emyaka 10 neggweza kumalamu n'otunda omwoyo gwo n'odduka ku bantu abalinga ggwe kuba gwe obundabunda twakulabye if it wasn't Muhammad Nsereko where would you have been abasiraamu siri musiraamu onabye omutima gwe mwayonesezza politics alone Nsereko olina kyewandazeeko bambi tosuulasuula mu mikwano gyo omusajja oyo esima yeekube mu mutima ate kati tolina gwogenda kuddamu kuvuma okujjako tulina kuvuma ffe ba Europe ng'osinzidde eyo eteri ajja kukwatako gwevuma ab'omu Europe teri ajja kukwatako naye nze nkubuulidde abantu kati baategedde nti birimu okusiba the amount of money zojja okuteekagayo ku bbeeyi ekintu kyammwe kyawedde omwe mwakyetidde bona ovuma basatu nga bakwagalamu obukadde asatu okuddamu okuvuma kati ebya kooti bigendera ddala ebya kooti gyebiri bya ddala bwe bategedde kooti likola kati yani bwe mugenda okuddamu okuvuma wali mu bintu byo ng'oanalizinga politics nga bikutambulira politics oyaggwawo naye mbagamba abo bonna mubalaba aboogera politics abo tayimu yaabwe egenda kuggwako nga bate balina kye bazzaako naye anayagala okwefula relevant ajja kudda kwogera ku bintu by'ensi eno ako paakatiba ka Lucifer kye bayita ebinyanyanyanya nga DJ Suna Beni wabiyita okuba ebinyanyanyanya ku internet omanye ekinyanyanyanya kyolo kikuba gwe nga wenkikuba Suna osobola okumugamba nti alimu oluvampa yaganze wenyinza omuyimbira ne mugamba Suna nakusanga mu mmwanyi olina lugwe olina lugwe ejemyaka gibanero mundi mutabuliki olina lugwe yisibe egamba yokwogera ebintu bino ku internet ng'obijjawa. That is what they call pirating someone's byproduct. Those are the consequences you get. Naye ngera nali nakugamba abajja owona mu game awo nga bali ku ground balina kuba bakyala. That was the SWAT and Tina they survived. Teri agenda kuddamu kikola nze nabitandika. Genda mu politics onyonyere mu Robert Mau asiyaze Robasmanye Namboze sibali naga napimpinda because ebyo yogera. The politics ya mwe wefule balutamaguzi ko abiranga ngo wegomba mirundo ulisibo uliza mirundo. Lebera kwebyo bigasiya bye bibozi mbutamale mirundi referendum muyogira abayi socialite bive ko nabayimbi so ate ne politics ngo defending government yo awuja galo defending muyogera ku people power migo bakulinze bategedde kati okubwa osibwa tuyire jo enda kuddamu bagamba nega kalisi fakacha yogera emyaka 2 kubaze ndi bizata nze ugando jirinya nsibwe mye gwe muze ku list wakinze wendi ntayaya asikadde wansi naye wendi naye kyemmanyi sijja kwebuza amagezi Uganda z'okulinnyayo nze okulinnya Uganda kuliko Museveni mye izo okulinnya Uganda kuliko Museveni nja kutukira kuno obuza nze nasalawo ndi ekizairo nga Amini gonda ganti akasana tuli eno tugende swanyi bigaze bitya tuli eno munyonyo toba abuna sente zinywadde na bia olabye guli n'omubukira ashibaka ali ku kimsajja wate ebizibu yatandika nno mwana we wabwe tayina bizibu nneebyo yo mwana ashibaka don't have these problems ngakyali mu people power. The moment that man distanced himself from Bobi Wine ebizibu nebitandika okubanga bimerukanga butiko ayerusiza mbolo kabaze mujja komba omuwadde no bamujeke no biguze biti ali mukomera ebizibu ne mwana Bobi Wine ono ndabagambe alina bibiri mukisa na kikolimu
omwana ishibaga ina life nga yezi ngamna ina nabakazi no mwambirika bamwereza ku kasente nga life ye tambula alimu obusaluni asinga enjala naba yo kitu kye kigenda bino ebintu fe tubisobola ngokera ku macha nogera noyiye sente naye nga ate oli muwannangu eno gye wali era dasita ovola byankolera nze byantundira bikyankolera kuba ndi eno mu gavumenti enzikiriza ndi ffe twogera n'ebbaluwa 38 eziraga wano nti omuliro tegukula ate obimanyi nze wano ndi Makedo ky'omanyi era obimanyi ebwana osobola ogamba omuntu nti oli Makedo gwe basooka okukuba omutwe ogwo era oba weesugisiza ddala bajja kudda ku alaali ffe tukyali eno ndeno ndi Makedo bamanyi omutwe tegukola naye ng'ombita mu ssiru lwiki yeeyita baby fairy otaddemu lwiki ebigambaawo kati penge stan okola simanyi pati simanyi tagenda simanyi okola pati tagenda nze muganda nge soka mugamba nti sijja kusobola anemba sigenze ku pati ze zibeera successful still abantu bava mu America bavaawa gwe kyoyingira mu nkolagana yange neriki mbomba sigenze nti okalaba akasajja ako okalaba akasajja akakoza gwe kyobimujjukiza obimuteekamu kyogamba eddagiriza omugamba musijja kujja sisoka kimugamba naye gweganya okwawula abantu n'ofuna engeri owalabamu nga bakubagana gwe noddaawo ate n'olingiza penga akola kikuba olingiza penga ekyakola penga watabira kulayita obeeraawo ng'omuliro gukusiide si gwe mukadde gulinga gwa mmaya n'obeeraawo n'owuliriza n'obuuza abali enaagulu ki takyakola live ndi wakubira guuni ng'omubuuze mbu abasajja baakasiba sebo gyendi Facebook gye baasiba emyezi egi peji yange sikola muna posting simanyi obuseeru. But I will be back. In the meanwhile, I'm enjoying you. Deploying all the bazita bacha zimanyi zidulori go soon. Kamiyo nalabe mune wega iliya soon abamote tebamuta. Ada soon waba wakuta nzaba atemu kale yisima keiza amusigazeyo keiza ige. Keiza ige. Keizi njagala tisima teyisima keiza ige. Kwa yisima kisima talina nnyo tisima talina isibe ebizibu bimwagana bwali bimba nyambu this is a stimani msajja yali yabuda yenonya bwenonya yasemwalo anonya akagati ninga akanonya ina na aggressive way mulabi nzukukabe temunsinga yisima yisima ka video kinanywa kinakola nonga ndabusemu ko na abantu babipa yasa kukakola nagamba oyo mwana anonya nye ekintu ekivuma Bobi Wine akireta nakijubisa muna abagamba omwana oyo muganda wange ze Keizi bakusigazeyo kamiliyoni va mu nsonga za Keizi tewali kumwayinza kukola muyimbi wantu bakusipaka TV nobody else okuleka suna baleka suna kago kumye munda alla media house yo na wansi nabadde bajepatika Bengama media house ndio kuba koziba TV nabadde bajepatika blog anti oboje party sembwe parties blog okolera company association ziri wali mu office nzingale ziri wali nebipande byazo mu basasula license ziri wali mu bakozesa bayimbo afunyi baba wadde IYCC wadde go muri munda tekati kasuna kago kumye gwesuno lulima lwakutiri yagenda kudda mu ddukuba abimjo suna si yasengese nabo limbo yo cyo bigezesa chigwa mubansibire nsigalenga nzente yaga katiko nga neze kaba chonchomola ate nga kijja kusigala nga neze kaba chonchomona nga the rest are down nga do bad yes so koleka suna lasita walazo okutoko nakutya nze polisi njagala inze musabba nakutulide maaso ngotegedde oli bwomu olimba abantu sente zijja olimbe baganda bange bona ba blogging eno gulizo saka sente gwabira mbudugo batadde mu kaduku ganya kuwasiga na kuwesente mutulo binge mitwala 3 tukola association gikole ne bantu wacho atefono nya bibula tukwegatteko teri ayinza kwegatta bintu bya kisiru ko mawu tukole sente nagamba mabavu galaba steering tuyagala kukola mwana obisiga okunyiza tuyagala kukola mwana rasta ejemba kati ujja kukoma wokole ujja kuweteka mutale zitakulimu bisima ne weteka mugunde ebyo nefe bulaya ate guli koma bulanze nzi yokwaniza nkuvuge mulungi kubisenesere ofe ugambe kulikayo koma wokole ne wokusula wisima nzini nawo come back tukole
ku muntu wa wansi eyo blogging twamukola ddewo okudda ku bayimbi baba ozina mu division wedda mu Bloggers Association okudda gwe mulimu era Uganda Police for the first time nasanyuse nnyo buli blog e Uganda asibwe buli YouTuber yenna asibwe alagayo ennyumba amusibaye mweka papa yisimanyi mufani wasimanyi wa full stop professor bajja abafani siba buli go uli ati blogger Uganda siba do we see have any blogger ye Uganda alwanira omuntu wa wansi this is enyali mukakuni mucha ina uko blogger wa Uganda alwanira omuntu wa wansi ekyo no blogger alwanira omuntu wa wansi wali ndi wa NUP wali nina munambala abakasuka emikono balira ku ezbayi mu anikade kana katambo ba mu 7 buli sebo tusaba buli muntu endala bakubasajja abo kuba siba buli blog Uganda kuba blogger bali legit bali bulaya abalwanira government eveko buli gola bayita blogger wali compensated kuba siba Mangame president elect is live kuba siba ogusimulimu the word blogging is a chintami aleka kirungi nyo batanzo kuba siba neka kensa chiwagira bigola bayita blog Uganda kuba siba okujja ko ngaze kusaidia abanyiza kuba siba ya buli YouTuber kuba siba bwa kumanyira mu bara muyiro omwenge mukuba akasomo kuba olukato kuba nati person is a nobody taina gule jakolerako yafuna bufunye kasimu nagulawo ekintu kye kuba is it all life taina muri mubuzo muri mugwakola kuba SFC kubulire biki kuba tuina drone mukube siba tibasobola abona SB4 abayayi inga nyimidwa kala ivukano badeno nudo tujobba wa njakujjanga mpola bansi beyo wiki 2 mezi 2 sola kola 60 days 60 bombo clock days yakufuna nga bupeji bwenzi joneno we ya family nganzi janga nkuba yolukuba nganzi ndambula nganzi ngenda mbagambe nza andabira suna mikiru munayo twatuukaawo nayenga buli muntu ayagala enkyukakyuka Konzi Bobi Wine manya Mickey Wine wakubye embaga eri mutwe amen Nubia nakulabye kana kayimbe kachali kana kayimbe story yeggulu kakaike kana kayimba story yeggulu akabadde kabugodo Mickey akanyala wana akalalo akubarapo kafuga na kayimbe nakonda de manyi banga mesebo kazi kaka kayimanga zamba kakodo mika Nubia nikekani akachali akatono kachali akatono kekani akachali kaguni kan Nubia kafefe busi bagame kakuwadde omukazi kyakabinyo nakala bisiba kawadde Nubia ni muganda wako mbu nyumba kiri wa Luganda ikakoddo naye ngira tubajjukiza era tubagamba kino tukiriko tetulina kivaako kati ng'emmaze okukubwa wikitandika okukola association y'abaana Uganda y'Ebulaya yefu abakere ntukola kakensa ngenda kumukubira kyo bantu kwegatteko toteekamu abantu abalingiza leefu z'abantu abalala blogging twamugaana ffe tukuba biboozi byaffe nga tuleka kakensa aweereza eggwako leggulu etulina mu Bulaya ery'amaanyi oli wa kiboozi nze ndi wa binyanyanyanya teeka wa association registering eri twagitegedde eri esibwa mangu terina mateeka bashida ba international lawyer
siba ne bawa sente lumbuye loya walumbuye na myasanga yeyise bweyise international lawyer lefu chimanyi tubalina if to be fully registered association gwida toteka mwa abantu bo baddo manyi nti babera mu bintu biri ebyekisibe biberere abagala okubba abantu aha lichitandika wa association nga y'abantu bakulu tujibira mu abantu basatu batugisobola ife tukera ko tete tulaga abantu titukula kubo yoze ebintu laga abantu nti yoze ebintu kakensa musajja Nancy buli omwachi manyi Nancy nze ndi wa bimoroka warehouse eri amwachi manyi sikira kumachane ngamba ndi mvuga bimoroka ngambi vugisa bigambo sibaine bakuba mugia nedda principal nga abantu okole sente bave mu kwagala sente ez'obwerere n'amanya association ngina abantu abajigateko bagiraba ngeri ku kituufu ate ng'ekyawansi okiremera konti nkyukakyuka nga tuddaawo okubeera compensated bya kiyaye nti omitinge Museveni okwate mugundi ate nkeera omuvume nedda nga tuli ku kituufu si bino mbutaddemu abakazi ate mbu omukazi bino mwanyina mmwe mpulira simanyi blogger aluddewo alikolere ku Snapchat nadda mubulamu bw'abakazi banne n'abassa wansi byabeerabeeramu eba hayi betoleeta ebyo mu association zeri betobireeta mbu ate gwe simanyi evidence bwe enjumba si oli eyiye toleeta tebira mu association yaffe tobireetamu ebyo tobireeta ebyo bigenda eri tujja tugobya abakazi wano kasijja gamudaddemu omukazi aleeta abakazi banne wansi leetamu omukazi nga nabyabulira nga senga kaduuka ng'oyo nane senga kaduuka toleeta ffe tumala ensanja kumugamba oyoze ebintu ng'enseekulaba zigiya nzikube ng'enseekula tulaba abantu baempowering bakole tuve mu kwesiibasiiba ebitu bibatiibwa kwepaatika ku bantu bakola eddamu tufunye ba associate simbu banyi bikozi ebikyamu kulobinga ngolowooza eva mu bintu byakufunirawo okitegeera mwana ebyo ebintu by'okubiira mu simanyi kufunira bufunzi tuwadde ku Bulaaya ebbanga ate nga tukyanoonya bwekyogamba nti kuba mugagga bba nsente bakizikaseera nga mayinja wagamba you can still make it in life netoddawo notandika kwefuula muntu muyayeyaye mbofune mangu sente ebyo tosobola kufuna sente nga alaga abantu olizifuna neweekola biki ne bakuteeka mu Dubai ne bakuteeka wange oza tolina lweroonya sente ensega zizigana zibuuka nanziga nobeera mukwano gwa nsereko tolifuna sente noonye sente funawo omulimu otandika okukola bino wedda nolima ng'osiiga langi tekirikale tosiiga langi okyerimbikamu ku bba daga abantu nti osiiga langi ozisiigayo ddi nga eva obeire no ku YouTube channel ekikube lemera ku bintu uledda olagabe mukaya kunoonya ate zisinoonyezebwa naawe bulimbwa tenze yembwene sinoonyezebwa buli gasiya naawe yani twatwaliza mumuliri naawe TV neekola ebisassalala manyi TV ebisassalala byerese Uganda TV ebadde ekola ebisassalala eyo keizi oyo ngaakwata buzira n'abatunuza bisassalala nebyakola ebyogira mukagiza the celebrities mwali mulabyeko ku musajja gwe bajjo TV neyitawo negamba kati watewo mu TV ekwateko ku musomesa ajja ababuulira akwasomese ku by'obulimu oba omusowa wababuulire ku by'obulamu oyo muzembone zimutunuzamu kokkazinda baleeta zino embizi ezinuusa obugolo simanyi pasita Sempa yawongoka amannya asiibeeyo simanyimu asiibeeyo simanyi musajja mukulu oyo pasita muyaye bafere be basiba ku TV mu kalakata avaamu n'amannyo simanyi muno pasita aziiba mbyakiyaye kubogana ku TV beemala amalamu basiibeeyo kisajja kiriawo kyagongoma olubanga bakye pasita Sempa kisiibe simanyi makerere bibisiba ku TV naye nga kikyabagamba alungamba myoyo akola ki be TV ebadde basibyeko embizi eyo TV etagamu kalisaafo man ya mu pastor Sebina yagongo bayine yakaluluba aliga kagigi bajjere bogura ebirambo so babubo they analyzing issues which issues osura mu nyumba ya wagwe pastor Sempa mu pastor wa wale kana ngama lebe pastor ino kubeera omuntu abeera nga asobola okubeera ngo wewe gombesa manal asa abanga abatise ebyokyero abamba Jesus TV badde lesenye mmese n'emmende n'obukulwa bulimbwa
kali ngama mugundi akulonya jabira mbono yabira ku TV oli musimu pastor sezinyizo kuita sepa yenda yakala oluba alinga akagege mwana asako ugalubi nawo amundana naizinga bali nokamba nabo te umuyi izo TV ezo ebi TV wachoka ma keiza sokolo kolo muyimbi bakoze bisasala nusanga bawadde omusajja ali amayingi mu twende tupate mu platform mbusimanyi mbona yali mu kubefula siriri ziri oli mu mayiro jojo twita Anders bwe kuba nayimba twende tupa Anders zagenda okwolesa ku TV twende tupate alidda watu mwana unyango no simanyi omusajja yagamba nga musimanyi mu anytime from now. Where is anytime from now? Nabagamba nga ebisasala bimuleta ku TV bijja kudduka biriwa nimukwata ne lya mayiming enyimba sababu muyitanga ddumba mwamulinyisa ne munyo nyimbo ajjembo akole longi alonkinga enyimba zatayimba mutute ku NBS mu ddumba onayimba yabinaga akola mu video baddamu enyimba kati naye yagezi wala yadduka kati yadda Tanzania yategeera market jeri nti wali Uganda tesobola kukola nagere Tanzania naba Diamond ya mu promoting ne mumulesa alonkinga alonkinga yaziyimba tazatu nazatu ndaba agira bugezi bwate mwati kati wajiddwa TikTok izaganya bomba bulira kisirina mu simu yange yambala yirira sibira na app ya TikTok ya kisirina nze sibira nako ku Twitter simanyi bwekola sibira nako ku TikTok Twitter tebera nako kone ku simu yange sina app ya TikTok simanyi nawe bikola ne ndaba bintu mu TikTok eyo nagamba sirijigenda ku kati buli usango omusajja omukulu ayi mufuko kulonye sente basiba ku TikTok ndi baddamu buyimba befunde bavekisini ndi bafune sente mujje tukule kati mulimu ne basitamu ba TikTok wala omusajja abeera simanyi bwati abeera simanyi amayiming enyimba za vika n'alebeera bwati biringa ebifubu kabina nukaba nogana gaggawala digeno gasambulenya gano labe male zino family zirimu nukaba nanera bazinembo bana akufuna kuse bali kuti basajja bakulu bekola obuntu bagina bira ku TV mu TikTok mumulese simanyi muddamu basonye damba alonkinga kikyatayimba bwe nabyogera nga konti nimba zemba buli publicity natete mumuleka abere mu boda ze mutawanya munonye abantu abalungamye emyo yegwanga liri bubi munonye kubasumbwa abasomesego ba pastor ba monsignori ba maseka babulire njiri egwanga balisabire muzze kuba publicity from natete alirida waddayo mu mbaawo temwagala kutuulize tubagamba nzizo TikTok nyizo jibira konfune descent kusanga omusajja webiyevu nga yekola obuntu wali mu TikTok olugamba irabimandwa nateeka yo eyo TikTok newe bali gituwala newe weri bagiteeka mu remix newe eri jeti zisobola kwefola sambolenya sirijite ne app simanyi na bwekola simanyi na boteekawo video simanyi na boje filminga siribibeerako TikTok olufune descent Olidde abasajja beemulira kuli beekola obusolosolo afunedde ssente mundi ku TikTok ekuyamba eki babayisima balina kubeera ku TikTok nakolayo ka video nga ali ku bugolo egy'emyaka gya bugolo bw'oba tolina ssente sunajja kusiba nozinusa obugolo zijja kubula geno onusa obugolo muzeeyi twende tupate lona manini twaliri amayirungi birabya babiteeka kuno ku Facebook babikwata babiteeka ku Facebook waliwo bita dictator Amiru abisarasara n'abiteeka okwo babiteeka ne ku Facebook babikwata noza babisave babiteeka ku Facebook kuno babiteeka ku Facebook zinga nkugoberera nta ku TikTok zinga nzigulawo nta TikTok account eti follow nze mbere ku Twitter sebisobola sewa nnyonnyo bintu ngenda kukwata bwongo bwange eva nga mbeera okuzu nze nina bintu bibiri
Facebook natinda bwe mbasanyusa nga mmaze wano nga ngenda kutinda nga nnoonya atambula. Facebook natinda benina atambula kutemesa na kuentertaininga. Kutemesa na kuweereza ggwanga. Mwenda bali kulaine mga mama mpa ku mazina nti tutandikira awo. Kwesanyusa na kuweereza awo kuba kuwedde. Nzezo kaze naddako. Nseka njamusa suya ne katoba kyagenda okukolera genda muziza mu kiyumba ky'embwa. Wawe yasooka omuteeka ne gavana. Aneda gavana bagenda kuba. Tena bagenda kuba gavana wange omwana wange gwe nakuza nakati bamutte. Gavana n'abivaamu. Gavana yava mu bintu bya politics wali ya meeting nga Museveni baamutwala yabo ne gavana yabivaamu. Gavana amanye nnaku kati anoonya ssente. Uli. Ogoberezi bali kingamba agadde nnyo ate. Instagram waliwo abirwaninga ebyo tebiriiko ssente. Budde bw'omala kafiruta mwana. Mba navuzeewo dda luutu ne ntwala emmaali y'abasajja nenfuna ku ssente ze ndi waakutemesa. Situmnyomeza. Twende tupate, twende tupate. Yoga mesa. Hold it. Mwana mawulire. Kezi mwana mawulire. Ebintu ebyo Ibwa yabiwona yabiraba yavuma Jinja Jasmine bali bimufuukidde obuzibu. Naye nga mbaagala nnyo CMwe. Kyengenda okukola kusooka kubasiibula mberekereze. Naye nga ngenda kukubira lake muteekemu ka message lake ateekeyo emmere. Akawunga abasiyazi gundi abadde abatutte abampeereza alina abasajja abamanyi abasiyazi mu sseero Bobi Yanga tutandikira awo abagamba atedde munte bamusiyaga naye awulire kwegamba ekimu mbadde nkitadde mu order naye nga Kezi asooka asigaleeyo isima bamutte. Kezi yagambanga mu Kezi ereetanga gashumba kamba buli wakyakana kusikaagala. Kezi yaleeta agashumba akola interview lumu. Agashumba midadi. Nze namanyi agashumba nga kyalina ku street ebbala ku bbala nga sinajja na Bulaaya. We've always been friends man, nze ne Frank man. That's why I don't respect the guy. Kati bamuleetanga kati nga bwinenge gye bamugamba mukati penga awo kubawo nnyo bwegamba na oli mutabani wano. Kati naye munambuuza abaana wabakola ki? Naye balina bye bambuuza balina gye baagala okukunyigawo nnyo oba nkufiisi. Ne mugamba akaakaano okalaba ka sitaani. Naye twende tupate. Twende tupate. Richie. Twende tupate. Naye nga mbajjukiza eno warning. Mbajjukiza eno warning. Mwenna mujja kujja twabagamba nabagamba dda statistics weziri Penge came he conquered the record sold. Kati nine n'abaana abatagambwako baliki bukolwa during mayabuze nsha tomunyumiza yenga abaweereza nemutaddamu nakumanya nti Penge gyali oba gyali. You don't want to know. Bayisima kwa basobe eddagala mugamba nywe emirundi 3 yanywa akadomola. That is why atuusa. Yanone ekigalango ne mugamba nkuwa ekigalango kino kyakatiba tokisobya yakisobezza. But this is a warning. Mwenna mujja kujja ku internet mwekyange ne mujja kusala amazzi. Mujja kusala amazzi. Dizalo zina yanvuma. Ne mugamba they are using you.
wagenda bakulaga obusolo bono obukozesa za advantage ogaggala mbwe kitone concert n'okola erinnya time erukamu desire ujja kudduka eggwanga. Right now she's a born again mu America. Asiba mu nyumba nga kawundu with a daughter. Nkobuuza abasajja abagwaya abasajja mu Uganda abagwaya abagala abetaaga kitone kye. The same men be yalinga bali bamuzina gye bali Uganda tinagwamira bali abasajja abigomba desire luzina. Naye nakyogera 6 years back ago mulabe videos ade mugambo you end up a lonely woman. If not so you even vacate. Chogamba enyumba gye mwana rasa nabya n'ekyo gye mbwa ya lwasi emiketa amanyo yatabina kuwandiika linnya lye. Bakutte obuyimba butandise obuwandika mbu desire luzina amaze ennyumba teje walesewo n'ogenda mu America osire mu kabedi space nze buli kyenjogera kituukawo. Nabagamba desire ajja kutendinga lonely ali yalinga kawundo mu America. Abasajja bakyali ye Uganda abagala ekitone ne mugamba time erukamu wekuba mu mutima n'ogamba nze bwe yayeekyanga nkugamba kati era ningamba ne Zali ebyo byoddawo hype ebyo simanyi Netflix Zali wano ddo ogenda kukola ensobi egenda okukuleetera obuzibu olw'okuba yasama nnyo olw'okuba Ssemwanga ali yatugamba dda walwaza alina mukwata mukwasama kulo yalowooza Ssemwanga ali mumusokola babiga naye agwana agenda yasamye omumwa ku Bobi Wine. Ever since then ebintu tebitambula bulungi olw'okuba walwazi omuntu olwazi oba olina omukwata ku mumu okubanga yasama wansi ebule ne mukamwa kulo yalowooza aliwa mukyankala nnyo abali mumukwata bamukuba olugalo n'ayasama ebigambo byayogera byali bya Bobi Wine taddanga ngulu. Muyite prophet Peng. Ate nga twapanga ffenna babiri tubbe Brian White sente oyagamba bunna simanya ina simanye mme simanyi Zali yasooka emmeme Brian White namuwa emitwalo 5 agenda akola operation y'emmeme Zali nanziba sente yampako yadda tekekuulo nze nali kadegge nze nali tani wa Brian White nga Brian White ambuuza kono tumuwa tetumuwa teyampako yadde 10 ne mugamba yo bakuwadde sente ogenda otereeza emmeme oganye one day one time wajja kudda ku zero nga the only option joina ya kuzina Kiwanda nga tuwalize mu minister simanya ambassador. What happened? Prophet of all prophets, I prophesize and you come. Nze nkugamba buli ayeekyanga ojja kuvaako. Nze mmanyi temukisobola kukigusa. It needs someone who's dedicated. Nze nkikola with love. Mwe mukikola with some malicious intentions kukifunamu. Nze I serve with love. Mwagala sente bya mwangu. Tosobola kusinga nze akyagala ku mutima nga sekijjeemu. Nze njagala bwagazi ku mutima gwagala kubbamu. Waliwo obuzibu okolamu ennyo ensobi bagala kubbamu sente. Nze mbeerawo. Yasooka emmeme Zali. Nakati emmeme teddanga ngulu. Sente yazira nazisigamu enjala. Bamugamba agenda ku Netflix. Nobody else. Okuleka Zali. Where is the Netflix? Njirina njitunudde namwono munoonya simulaba. Mulabe edduka Prophet Peng. I prophesize ebituuka. Janamizane mugama yamanyi muliyama ya ndoyoze. And I can prophesize. Bebe kulu yeegase ne Bobi Wine. Manya bebe kulu yeegase ne Chameleone okusuula Bobi Wine. That will end in tears. Nziramu. Bebe kulu yeegase ne Bobi Wine. Manya bebe kulu yeegase ne Chameleone. They think they can challenge Bobi Wine musically it will end in tears. Lwaki? I can see something Chameleone akubye bebe kulu ekikondi. Nziramu statement eno. Soon. Chameleone agenda kuba bebe kulu ekikondi envumbulo. Bebe kulu agenda gwenga akana akato. Soon it is going to happen. Ngoli bamuvuddeko bamulemeddwa. Bobe nyininda soyeli kati ya gudda. Wakasaba God time. Bawende. Lwaki Kalabe nga kambadde suit ozo yakayinza okudda mu by'okuyimba kweyo level y'okumpirira namwe kaba maite mukaagala kuvadda kayitawo. Someone becomes a presidential aspirant nganda musewe mu battle. You think is stupid? Mugenda kwekuba mweka mudoga kiseera Chameleone akukube. And I can prophesize bagenda kukuba bebe kule ngumbi azimbe emmonde. Chameleone kasala baga gomukubira lero ekimuka abatanzo obeera nga tabawa nnyo attention agenda kwekubira. I can prophesize there's a fight coming up.
naye ku kya Bobi Wine agenda kuba abalabalabe ng'akuba busuuti abeera mu America bino byakola magezi simanyi mu retreat byagenda okusigala mitiru in tears mpitibwa pengi mugenda kwekoba mweka industry eri wansi enjogera n'ebituukawo ne bagamba penge tayagaliza ninkugamba bituukawo nze mbiraba akafa amangu kakula mangu omuganda teyali musiru nziremu ekya internet kitandika kiti if you know akakula amangu kaba kakufa mangu bajjajjaffe tebaali basiru boti yanno akaluddewo okukula myaka 10 kajja keekuza katiko kakakyeraniza ne kabeerawo kaba kanaafa ddi buli ekyokula amangu kirina offa ifirino yinno sabalaba bajjajja tebaali basiru gwe buli kyowulira akakula amangu kaba gakufa abaali bagenda kujera ku intaneti bekyange obalumbe mwamwira tyo bulamu jagenda ku intaneti ozana lecture walumbe lecture isimene lecture coming from nowhere ajja kufa bwe simuwe mukisa ajja kufa bwe simuwe mukisa ajja kufa ajja kusibwa ajja kubulawo protocol ogisomezza protocol ogisomezza olina kusookerawo akasajja nkakwapulovinga otherwise ojja kubulawo abakuyita zekikyala badde mu sex katiri yagala kumanya gyuli akali kikyala weekali kapenge kalusifa kakuba buli obusaati bwa nobody else imwe muza kono nga mancha mulwane samwe kawana mwe musaga loko saga kale bandage tebulina serious penge mumanyi mwengeri jakaloba mumwe nze bwe munnema ensebe esobolera kati zole bimwe bandaba kamwogeragera katona naita musuna agamba musajja yakukubisa oluyi olwakutunda ovuma waki kankusire kabeera olusi katona nakakolera ebirimu gyako akakula nze ndiwe nga sitaani nze wammwe ne mulinkyawa ne mulinjagala nobody else okuleka nze nobody else okuleka nze ate nninda paka bwofunira ebizibu naye nkugamba alright ukyaliyo nga neefudde atamanyi bigenda mu maaso Museveni namulabe ng'atambula agenda e Dubai ng'akubye empale n'engatto nga biri birangira ddala mbeera mbi biranga lutalu Uganda bannange nga nkukubidde obusaati bwa nobody else era nga njakubira waliwo ensana nkugambe nze musaba sisobola kumuvaamu nze Uganda police banyi njagala nnyo judiciary njagala nnyo ate neesera munnange twali twaggulawo olaba ekibiina nga tugamba era munnange nti nfuta kukuwaayo emitwalo 2 n'ovuma omuntu kuba kutya walaze okutya yanga walaze okutya yanga oli yanga walaze okutya tulaba edduka we shall rot in Sweden tulina gye tulaga you will rot walaze okutya nga kababi kaleri kaseka ali kati babi zinakubya simu ne bagamba babweni bali mumunonyeza muzigo Muganda kubya simu nagamba bawe namterako akagula katago ko muzigo Muganda nga bategera ekigenda mu maaso Bobi bamukuba nogabazaake bamusibidde bwerere nga Bobi bamputereddeko akatogo babi nagamba kandeke yakobaze mmere nakubidde babi egula esimu gamba kagenda mu maaso nga wuli ate nga njala kumanya oba naye yabitegedde
nagamba ndekatereka omubaka emmere nonya na muzigo omuganda era Bobby yalidde bulungi mmere omuzigo omuganda era nga bulijjo walidde emmere kisebe eggulu kachachuwa kawulidde akabanga akawunga ako kale tosekereranga munno nga ali mukomya se mwana omusajja oyo mwenye abadde musiru nnyo mwana bayisima abadde akola video za buli muntu gwe basiba bazaake akola video zaba edi mutwe simanyi mukolabe kabakusibe kale mwana omusajja omukulu okola video ng'ogamba bantu kabakusibe arue brother hey ne CID yakwerabidde dda kirediyo koolo bakisudde dda awe tulira ate rasita omuntu nga talina ebisiraani aliba wa bisiraani olina ebisiraani sisuuna yabirira ng'olina ebisiraani one wabba akasimu ne bakuba enkovu gy'olina basiketi bobogonde enfiti ya wano era bagambye abe wali nabo nga mugibba bo baabaleka gwe bakwasaamu gwe ebisiraani by'olina bijja biggoberera tosobola kubeerawo akabi blood not passing a respect Superman yaganye okuggalawo nga ambassador ali mu kukomera ze natidde business ezituwa obulango kati nno munnayuganda mulabe edduka buli video gy'obadde okola obadde ogera ekigambo Superman ya balemeddwa okukola baganye okuggalawo tebakoze nakaposti nti omukozi waffe oba ambassador nti negobadde oyogerera akumalamu amalusu tewanga company basirise bye suna siku banga na baba savinga kati byako savinga bulunda kewe yagendereze bagala kusavinga mu magazine naye black market yezo ze muteka ze musayininga nti bakusayinize mu black market wegendereze ekirediyo kolo kiri wa wagamba oli katabuliko okube enkato ate nodduka bulijjo njagala just obeeko ekikutukako ekikulaga nti nno tolina maanyi oba abasajja abokulya they don't acknowledge you at all they don't tebakumanyira asi olaba ebizibu asibakato bibayitamu wana muli buyuba kakejje okasuna kagambye omulamuzi nkwa $1,000,000 sebo wasabe beyiro boine $3,000 gijemira suna gambe beyiro bakwagaza $2,000,000 ekitone nnyo genda gajja wayitu ojje wasene nseka ku $2,000,000 agenda kusiyaga aheme mu parliament nga segenya bayosasula $2,000,000 ku beyiro kuba yeba manya Joseph na manthi aberenga compensate aba nokola mulimu ki nseko to pay $20 million for your bail agenda kuzina nyoro akwebaza ki mukazi goli mukazi we ebintu byonna byakubala naye nga tuogerera it is soon nobody yes you're standing strong on land on sea and the air we are the national resistance we are last day maybe no badde mukuti obadde weefumba we are national we are last day okonna kutya tukugamba last day gyobadde weggama bali bakulinda bulinze enkuba ekyogende yeni ali we are the national kuchi seba abantu tulabye abantu waje kyatuka kuchitatta we are the national resistance army gojijukiza ochali resistance what are you resist sebo suna kugambi opposition ye resisting ababanzi olabe resistance suna yakugamba opposition ye resisting achicho yakulaze we resist nedda bambi bamukula babasibira bino bintu ba global fund abasajja ba enyali babasibira billions and billions of money they embezzle funds negwira bekikutadde mu komera tuna lobinga na kasente konna we are the national olimba kutya pirating somebody's character you end up like that kutya na kugamba mwenna abakola obusimu buno mujja kugenda
buli ajja ku live kuno mujja kuddayo nga muwera ttaka mujja kugenda nga mbalaba owulidde nga mbalaba nze mbagambye Chameleon agenda kuba Bebe Cool ekikonde ekyo kingenda kiba buli agenda muku yes Chameleon Chameleon Bebe Cool yesize Chameleon omumanyi gwe mana versatile sajja bensinga okuba nga bo bansanyusiza ddala mu music industry Chameleon omumanyi gwe akuteeke nekeekiza Joena mu maaso aziggire bw'ati adduka akuswazeswaze Chameleon omumanyi gwe bali black ambassador wa university then kirinako obuzibu ensi we yatuuka right now a prostitute malaya ayinza okulina okuinspiring omwana w'okusoma funyomu kawala ajje kana akakuba kabaka nitomubanja kati kyo natugamba tekiggwa funyemu kala gye kabaka ke yafuna kano nubusaba katikkiro natugamba tekiggwa sijja kumuba wandi eri mukuba biiso wagala nnyo Wizo Manizo nkulabe Radiant Wizo precisely ready Wizo kuliko emmotoka mwana wa maama Amiri yakuwadde emmoloka wagala nnyo ddagala asimwana Amiri yebale kumpeera mu mmotoka sima bya Allah sima bya Allah sima bya Allah okukoppa zene bwalwa bamwitanga Yiyammoze Yiyammoze yayimanga ne Bafana kati Bafana agala nnyo Wizo agala nnyo edda kuyimba kubona biranga nnyo mukwano gwa Bafana ne Yiyammoze mbu Yiyammoze na koppa radio ningamba Yiyammoze mulina kakoliabation kamwe ne Bafana Yiyammoze ebintu biyinza okutambula nodda mu nsiko twala abantu abatakoppeka no Bafana alina mwagala lobozi kadduka Oluganda asobola okujja obujajja n'afunayo ku kasente ningamba Yiyammoze good life gyogerako ogimanyi nze nabiranga ne Bebe Cool nga Bebe Cool nekyayita muwoomera lwabwana obwo Yiyammoze yatandika okweyogeza yekka nga wagende wa Linux bwatyo bwe yayitawo kugamba mbu agala kuyimbanga leediyo ebintu byokukopperera bino ogamba okyaja mu 72 years anyamu the next peng Isima how can you call yourself the next peng what here who gave you the license wajijja wa ebyo kopperera ebyo Yiyammoze oyo ssebo namugamba nga ngamba mbagala koppa radio nga tubeera nnyo wa Imoni eyo tugenda tubeera ne wa Linux ngambiramu nnyo Imoni manager waabwe oyo nene mbagamba mukoppe baggulu life bwo bamanyi mmwe Yiyammoze aleka okujja nga yeeyogeza yekka oli Wizo muganda wange nze mumanya ne wanyenye ekigere ekisajja wabeerawo omutogo guba guluma ali connected Yiyammoze radio Wizo anyenya bunyenya kigere ekisajja wakyo ng'enkuyanja abayimbi emitwe giri mu bbaluma abaana si ba bulijjo mwali mulabyo family tumuka bwekyo just like that nemugamba kyolippidde gujjo kimanyi Yiyammoze okuteeka okumuluma yogeza yekka ngamba basi kati yaddamu kubeera nga atambuza simanyi nsansa ddagala lya nsansa kumanyira star njokupa star kati atambuza nsansa ddagala lya nsandaggu ani akyalina obugumbi obw'okubiko gino embeega gya church but once an artist ebyo byosanga manyira mbagala kuba sitanda ya muntu mbu namagalo byatundanga naye era
sinyo kwiza abeera bwati n'agira ekigere bwati si mwangu Kawoomera akubuulire muganda wange liki Kawoomera wuuyo kwali akubuulire Kawoomera liki bino byenjogera Kawoomera liki eka yalimanyi muganda wange what that is a big manager ya manager ku farm esinga okuba nali eyo alina gyawangaalidde temumbuuzaayo mwagala mukola kyo sogera ku bakyali baako alina gyawangaalidde anoonya ssente era nze nabagamba wizo omukwano gwange ne wizo wanyenya ekigere ekisajja bwati ate n'agenda akiyamba ekyo kyeyajjamu olwala ekyo kimanyoga abaana bayimbanga ennyimba oluyimba lwolunyuma olumanyi kyekitegeeza abo abaana abo bamanyi abo hit after hit after hit after hit yalujjamu lubisi atambuza eddagala lya nsansa yiyammoze try to pirate someone who's a character ojja kulaba angambe tuwe ku gatticha tichani yasomesa gwe nange kiki otegeeza nkwe ku gatticha sebo oli obbi oli obbi kera statement zono atereza ekisanzija kuzibati okweyita ekintu kikusibya okweyita ekintu kazo kyotali kikusibya njagala ombuli ebintu byemmanyi byensobola okwogera tebajja kunsaavinga wagala nnyo lidondo stanule eyisiba nkuba essimu bamute bagenda kumuta naye ategeere nti talinaawo ategeere ntakola ki lumu Shakulu nkwagala nnyo nange ategeere nti talinaawo nobody else okuleka suna kati oluti yadde bwakola statement endala eyo mama nge mutegedde nti olwo eddagala lyesuula kale bannange ensinzi mulejo mulimanyi mwamulemwa kati oyo wategedde nti eddagala libugambye suuna wuuyo we are the national we are yakakoze bwate kakyayaka amanda gabatuli kamberekereze bannange mukama abakungu atakuumira mpeera neyanza nnyo okubeera nga nsobodde okubeerako ewali ki nja kudda olulala paka bananta ku peegi yange I'll be back Allah nga asazeewo newummuzaamu mwana babloga temukola nnyo video buli kanaku mwana mwemalamu supu bwakulaba alaba ennyo mwana ebiseera ebisinga content ajja kuggwako obeere ng'osigalidde kubeera ng'olumba abasuuna tebakusibe mwewummuzeeko sometimes it's good to take a break for like a week 2 weeks you lose nothing ne mwana n'obanga leetu every fucking day obeera live mwana mpajaligantego bagamba temukola temuira live mwana mwewummuzeeko isima n'obeera ku sparka n'odduuka bukedde ate tebasobola kukulawererawo ng'otanfunira ebizibu babloga mwana mukendeze ku video mungi mwewummuzeeko mukole kye bayita demand kintu kikulu nnyo kati nze abantu badde n'abasanyufu nnyo okuddamu okuna kuba mbadde mbabuze ku maaso naye mufuuka ebyolulera buli ddakiika tufube nnyo okulaba nga tuteeka ssente mu nsawo okusinga okubeera nga tujja tulina nakituwogera it's better osinga kuteekamu kasente we are uplift families out there know what I mean you understand yeah man, let's uplift ourselves better. Let's empower the youth them. Temekubeera bubeeza nga tukola bu video baga videos budakika mwana ebyo bamuluzinga valire temukitegeera create demand sin rambuza lumbe wagwa
Ombi yasaba bato ne Museveni. Bate ekyali mu State House teri amanye ekyamugwira. Binagamba babuloga. Ebintu ebirimu okutubuzaawo ne bataddamu kutubanja. Oye. Akomata kumira. Mukulu bichi mbadde nsaba ngenda ku logging out okyuse loggings mwana kyusa password obena yiyo. Manyera lwa abantu bogenda okuwamba itemu. Basala ko tubulazi obuduga badde page. Mukabe wevaamu wekyuze password gweke nyini. Mwizo kubanga abanjikozesa basatu batano ndinagenda asobya page yo. Man, I always want to keep it real with my friend them, yeah? We are rich. We are zimadde nkusaba rich wenvambo kyusa password mwana zajala nyo kuchikipinga real ne bachali bange mwana dya ku page omuntu gyazimbe mwana. Real man cause chen Peter Munchi man. Nebanga page likozesa abantu abasukka mu babiri oba abasatu. It's always important okubanga okyusa password. Zompadde omukisa gwe ndadde mbasagala kusibeera nga password ye mu ate mwana dya akozesa nakozesa. So you might end up losing your page mwana abantu balina ebigendo byabwe bolinza okukola ensobi. So ze neyanza nnyo omukisa gwe mpadde naye mbadde nkusaba abantu wenjivaamu kyusa ku bintu bijikwatako kulabanga. Wagambye penga akugambye ku mukutu nti amna yajivuddemu naye securing a business yo. So mbadde nkusaba mugana wange otwala kisaka no securing a business yo zekyempita munchi manyere wange. Nomula wabayingidde omuwe ebisumuluzo nga bipya. Mbojo bokupinga business yo man. Don't take people for granted brother. Nti bachali bange baba no mumanyi. Something can happen man. Nze peji yange ole bijigenda ko maaso ne sibitufu naye nga mezi satu ebiri bajja kuba bantadde. So mbadde ntwala omukisa guno rich man njiveemu kyuse ebijogerako ebirala byonna password in fact. Sala kubeera responsible. Ku kintu kyonna ntyamu nnyo ebintu byentira ddala rasta. Okimanyi kino kiva ku mutobo ya mutima gwange nga cowboy wo. Ole ebintu byembanti anganze ku loop. Yeah. Njiveemu mwana ng'ogiggalawo n'ebisuubizo nga gw'obimanyi. Si a PH better. Omanyi ojja jiwayo n'omuli muntu waaba ojja kuwayo omulala ayingire. Osaga obutu. Ane ebigenda bye ebirala. N'agikola ki? N'agenda agiwabye wabako byagikola. I don't want to take that responsibility. However, I'm humbled ompadde kakisa. Kama kuwa omukisa blood. N'abaddeko nga mulaba. Respect same way. But we are the national resistance movement. See when I see you. Come over home. May God protect you. May God protect you, peeps. Yeah. May God protect you better. Richie man, logging is the choose, but I'm humbled better.